Fantastic. Kakati mukyala wange angulidde engatto. Thank you so much, baby. Bweti bwefaananye. I think you see, eh? Bweti bwefaanana, very beautiful. Yino nakagisabuukulula, ogiraba, eh? So nga sinnaba kugenda wala, buli wenkola video bweziti, abantu ne mbalaga ebintu abakazi bye babeera bangulidde, bajja mu inbox yange ne bangamba, "Chicken, tuweeyo sugar mummy, mpayo sugar mummy, mpayo sugar mummy." One, mulekerawo bayita ba sugar mummy, mubayita abakazi abakozeemu ku ssente zaabwe. Ekyokubiri, bantu mu abajja mu inbox yange ne munsaba ba sugar mummy, this is your advice. One, teri sugar mummy nga gwe bw'omuyita ayagala musajja mwavu. Ekyo tebakulimba. Kabeere Zali yasanga Shakibu ng'alinamu ku ssente. Ekyokubiri, making sure lwana nnyo mu byonna by'okola, okolemu ku ssente. Ssente obeere ng'oziyinamu ka katonotono, wadde akusinga ssente, naye obeeremu nawe ng'olina, olw'ensonga sugar mummy ekyemisana kirira ku Serena, gwe kirira Makindi, mugenda kukwatagana mutya? Ekyokubiri, sugar mummy ashoppingira mu mall za bbeeyi, gw'oshoppinga wa? Mu buduuka bwa ku kyalo. Kati gw'ogenda musangawa? Ekyokubiri, sugar mummy trip, vacation, abeera Dubai, Maldives, Zanzibar, gw'obeera mu trip za Mr Hugs. Kati gwona musangawa? Ekyokusatu, sugar mummy asula Muyenga, Kololo, asula Lubowa, gwosula Makindye. Sugar mummy ogenda kumujja? So mwabajja mu inbox yange nga muŋŋamba, "Sugar mummy, nfunira sugar mummy." One, sugar mummy tebamufuna. Sugar mummy ye yeefunira omuntu. Ndowooza kati tukwataganye. Kolamu kasente ka katonotono kabeerewo ng'osobola mu bifo ebyabagagga ebirimu ba sugar mummy, ojja bafuna. Mulekerawo kuŋŋamba mbu baya sugar mummy. Gubagambe nina custody ya sugar mummy nti ndi wano mbatereza.